Amawanga g'abazungu galangiridde nga bwe gagenda okuwera okugula emmwanyi eziva mu Uganda okutandika n'omwaka ogujja gwa 2025 ng'entabwe eva kukusaanyawo obutonde bw'ensi okusinziira ku ssentebe w'ekibiina ekigatta abasuubuzi b'emmwanyi mu ggwanga bw'abadde ayogerako eri abasuubuzi b'emmwanyi mu lukiiko lwabwe olutudde seeta ekisangibwa mu ggombolola y'e Goma mu disitulikiti y'e Mukono. Temunawulira European Forest Free Regulation. Wangi? Ajasa, tonawulira. Nga bali mu kibiina kyabwe ekya Uganda Quality Coffee Traders and Processors Association, Kasiji ategeezezza nti bafunyedde ekiwandiiko ekiva mu mukago ogutaba amawanga g'abazungu gwa European Union nga bwe batagenda kuddamu kugula mmwanyi ziva mu Uganda singa abantu bagenda mu maaso n'okusanya obutonde bw'ensi. Okuva oba bbaayi 2020. So emmwanyi zaffe zaasimbibwa okuva 2020 nga mwatema kibira tebajazikiriza kuyingira Europe. Banakitegeera batasagala kigenda mukubanga kigenda kukutwalira. Today, I just want to summarize a few things. My point here was that bagenda kukimanya nga bamanyi emmwanyi eziva traceability. So baba balina okumanya abalimi ne poloti zaabwe nga tetupiikinga nekiyo locations. Kasigi agamba nti abazungu baadde Uganda ekiseera okutuuka mwaka gwa 2025 mu January okulaba obanga ddala wanaabawo ekikyuse mu kutyoboola obutonde bw'ensi olwo basobogere na maaso n'okugula emmwanyi za Uganda. Emyaka paka twina kati lisitaaniya kubanga deadline bagamba ya 2025 naye UCB eri mu kufumba naffe ng'ekibiina tuli mu kufumba okulaba nti omwaka we gutuukira tujja kubanga abalimi baffe bama abasuubuzi baffe mulina empapula. Kasigi agamba nti bakwataganye dda n'ekitongole ekivunaanyizibwa ku mwanyi mu ggwanga eki Uganda Coffee Development Authority okulaba nga batuukiriza obukwakkulizo bwabateereddwako abazungu. 70% of Ugandan coffee zigenda mu Europe. So babaya banene ate bataddewo emmwanyi eteeka ate ffe nga bannayuganda tetunnazinywa nnyo kutandisa okunywa. Okusinziira ku Haji Twahiri Sebagala ne Haji Muhammad Nsamba nga bakulembeze mu kibiina kino bagamba nti bataddewo dda ekibinja kyabwe ekigenda okulondola omutindo gw'emmwanyi mu ggwanga. Akiikiridde minisita y'ebyobulimi mu bwakabaka bwa Buganda nga ye Haji Amis Kakomo nga ye Mulindwa Amala ategeeza nti obwakabaka bwa Buganda bwateekawo ekitongole kya mmwanyi terimba n'ekigendererwa eky'okutumbula ekirime ky'emmwanyi. Tutaddeko akazito bwe tutadiwanako ne tubaako tetukola. Bwole ekyo UCD bye tubadde nabo wano kye kiyamba okulaba nga omutindo gw'emmwanyi era kye kikwasisa amateeka mu mmwanyi eno. Bano babadde mu lusirika lwabwe olubeerawo buli mwaka olutudde nga lugendeddwamu okulonda obukulembeze bwabwe n'okulaba engeri obusuubuzi bw'emmwanyi gye butambulamu mu nsi yonna. Kati balina kubeerwako nga tubajjukiza all the time nti emmwanyi olina kunoga ye oba kyakunywa babinywe mu mbeera eyo esaanidde.